Akulira ekisinde kya Kunga mu kibiina kya NUP chairman Nnyanzi Fred alabudde abavubuka abakyukakyuka nti obuvubuka bwabwe babeera tebabukozesezza bulungi ng'era abantu babeera tebasobola kubeesiga olw'empisa zaabwe. Bino Nnyanzi yabyogeredde mu maka ge ekyebando bwe yabadde asinkanya abakulembeze ba NUP okuva mu disitulikiti y'Erwengo nga bakulembeddwa mu ssentamu Julius Oweddembe. Nnyanzi n'akuutira abavubuka okwewala okukyukakyuka kubanga omuntu akyukakyuka n'abantu batandika okumubuusa buusa. Ebale nnyo bannaluyingo mugende mu maaso ne struggle tugenda kukomawo tukunge nkyalimu obuvune mu mugongo ne mu magulu ne mu nsingo waggulu wano naye nina obukakafu nti nja kutereera tukomewo mangu kuwunga bannaluyingo mwonna kunga eggwanga lyonna kunga musigale nga mukunga kino ekintu kibaluma nnyo nnyo okuba n'obusobozi obwekunga newankubadde batukoze ebintu bingi naye kati kano kabonero kanene nnyo era kyakulabirako nnyo eri abakulembeze mwenna ba national platform n'abakulembeze abalala mwenna abali mu bibiina ebigezaako okulwanira okweta enkyukakyuka. Kaga bakyali muvubuka waba akyali muvubuka emyaka gye tegikozesezza bulungi mu kiseera kino abantu abeekozesega ne bakuwa obuvunaanyizibwa nga basinzidde mu ndowooza yaabwe y'ebyenkyukakyuka bw'ovaayo n'obayiwa oba okoze bubi eggwanga. Bo bannalwengo nga bakulembeddwa mu ssentamu Julius Oweddembe ne munnalwengo bali ku Ddembe Joseph basabye akakiiko ak'eddembe ly'obuntu okukola omulimu gwako mu bwenkanya okuwonya bannansi okutulugunyizibwa. Tulina akakiiko akalwanyizi k'eddembe ly'obuntu mu Uganda kaliwa ku nsonga eno omuntu ali mu kukola emirimu gy'ekibiina ekiwandiise mu mateeka n'aba ng'asangibwa mu disitulikiti eri mu Uganda n'akubwa okutuuka ku ekyo. Nze nno nandisabye bino nga munnalwengo nti eyo gye baamukubira wabanga abaliyo balina ebiragiro ebyawukana ku ggwanga batwalibwe mu mbuga abo bennyini abaamukuba bavunaanibwe. Ekyokubiri atwalibwe mu ddwaliro ajjanjabwe. Chairman Nnyanzi tweyanza byonna era tusiimye nnyo okutuzzaamu amaanyi n'amagezi g'otuwadde okugenda okukwatira wamu okukola era tukuwa obweyamu nti mu Bukoto South wo ekintu kyaggwa dda tuteeseteese bulungi nnyo nga tulina omubaka Honorable Ssentamu Julius ow'abantu era ne Bukoto Midwest Honorable Nabalamba tatukoze bubi yatambudde bulungi. Kati kye twetaaga okutuyamba ffenna nga bannalwengo tukwatire wamu tuzimbe Lwengo ejjudde mu Bukoto West.